Muhammad Shakoni ow'emyaka 55 yatuyanidde ku poliisi eganda oluvannyuma lw'okukwatibwa ng'aguza abavubuka enjaga ekintu kye bagamba nti kiviiriddeko omumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe okweyongera. And it okay? Mufunze yali ku musiri kwasena najja n'ayonoona abaki abavubuka beno n'okubateekamu amaanyi. Noolwekyo nze nkubiriza abalala abasigaddeyo baali tuyambye ne batwereetera okusinga ffe okukola ki okubano na otherwise kati ebyotulopiro twazisambye tugenda kubayigga paka ekyalo obumenyi bw'amateeka lwe bunaatuuka ku zero. Embeera eno ewaliriza abatwala ebyokwerinda nga bakulembeddwamu Xavier Nsubuga okukola ekikwekweto ku muzigo ogubadde gusulwamu abavubuka bano ng'eno wali yasangiddwa ne bulanketi ya muliraanawe. Nannyini nnyumba bano kwe basula alabye ebiri bityo ne yeewozaako nga ye w'atabamanyi era n'abasaba bave mu nnyumba ye. Abantu bange sibalinaako muzibu naye oyo yaleese obuzibu ate banne bwe bamuleeta abakola eno mu nnyumba. Sata wana nyo uzabi uji nyo kasaba neba amuleta na wanda agenda kutani kakola agenda kola mkozi nemu we nyumba unako wa yagba murangi nani nganda mkatale na muku wamu wali wali eri ndoza wa yanda vanga manyi na ndeka na jane yetu urabu hati kule yagba murangi Oliver Nyumona tuwalida kupolisi wakati mkumuhi samu mboko mwati mbaba Say Josephine Nkuse, Bukedde TV1.